na mukwaya ne timu yo mujja jolira echo kibaita amanyi gabantu na mukwaya ne timu yo mugenda jolira baganda bange baleme kubabuzabuza baleme kubabuzabuza wetegereza video ye jebalaga nti na mukwaya yabadde n'abantu mu Abu Dhabi sho yabasaze va mukucho kubasala bagabye ne tiketi ezobwerere okumanya bagabye tiketi ezobwerere labayo vidi yeno mujitunulire ndagawo musajja akola sente ye ngali wano waliwo buno businalia bunkuba amufu n'ekyo okulya buno bumalaya bwa abbe wali uri buli bumalaya bwa abbe obuva ku bizimbe ne bugwa olwa buskondi olwa visa nga zikyankalanye bwe baleetanga babuleetedde bira ne bagamwe tunde mutuddize ezaffe buno bumpa munyambalemu ngowo bwolengera obwalo bwambadde wayiti obwo buli mu yero ero jalabanga ne mu bifaananyi ebiva ebye bibadde Abu Dhabi ogenda kwetegereza wetegereze nnyo mu video ezigenda okufuluma ngere ebifaananyi byebimu ebya Dubai ng'obuwala buno bwe bumu buno businalya nebaka akompeye ekikumi bwe buno bwolengera buno namukwaya gwe tumanyi namukwaya ye muyimbi e Uganda omwana omutali n'amalala aba n'abakumi nga tebalina kye bamukuumako nga n'abakuumi tebalina kyakulya naye mulabe ali mu bantu talina yadde bodyguard bakuŋŋaanyiza obuntu babuleese ono gundi n'abukwata era ka video kano kali kwa gundi kokka vibuzi yekka yakakutte abantu bakuŋŋaanye side one babo beetegereze tewali musajja ategeera era wano we nebaliza abasajja ba Abu Dhabi ne Dubai mwe bali kubeera mu kyagulanyi mwamubeereddemu batana abakola ssente zamu bwe buno businalya buno nebakana babangale simanyi nkola biki noonya kyakulya bwe buno visa yagwako nyimirira ku kkubo newe bankwata byebimu newoba ne visa nebakwata byebimu bwe buno bwe bwagenze wa spice bwakuŋŋaanyiza bwe buti era okumanya bunaku wetegereze nnyo buno obuwala obuli mu maaso buno obulengera bino ebiteteeyi byebimu bagenda kubyambala ku sheezi newe baleeta omuyimbi omulala era mwegendereze nnyo sho endala ezizenga zibeerayo e Dubai oba papu pate ojja laba nga buno obuwala buli mu dressi zezimu bwe buno businalya bwe baleese bwe buli mu maaso bwe buti naye abakyala abategeera ba lubaabu bali abakola ssente abandiisaako mu ddeyira baliwa emmeeza ziriwa nkulagesho ezizenga zapeninga mu Dubai nkulagesho ya Maddox talina luyimba lupya nkulage kye yakola otegeere nti tuli ku mulamwa amaanyi g'abantu gakola buno businalya buno obuva ku bizimbe wa abbe ne bulindiguka ne bugwa nga tebulina kye buzzaako babumanja miliyoni asatu tebulina waakusula abasajja bugenda ku kkubo tebabulaba ne bwewola engoye bwe buno obukuŋŋaanye yaddeolira abangi boolaba eyo nze ndi lejjula leero afuuse lejjula kulya mu nsi lukwe baayimiriza konvoyi yo Spice Diana ne bajjamu omuntu omubobiya omusajja yomwe yadumira amagye gwe wagenda n'oyimbira fe tetugenda kugoberera kasasiro oyo naawe genda oyimbire muwoozi kiwe n'abayimbi abalala ekyokuyiga nti mujogere Uganda mu bawunvu bannammwe buli mwana alinnye ku nnyonyi tasigala kye kimu tulina okulwana mpaka ku ssaawa esembayo mu kigendererwa mu byonna tulina kubaboola bantu mwe tugenda okubaboola katandika butandisi tugenda okubaboola wetegereza video yino ndagawo omuntu ategeera
Buwa bukazi buu nye mkwa wa buli mbudresi buno wa gumu chitundu. Okumanya bunako bugoye tebunatuka Dubai. Bachai na babu isa Uganda. Kupono tebatekao bugoye buli fake. Babu tumia Uganda. Atumi olugeru wagumu chitundu wa Uganda niluli njira wiki sibiri okumutu ukake Dubai. Buwe wabutete iwe bambadi. Eraka tikebwe sambi sambiwe buti uzi ziso wokose. Zivudeyo. Hobo busina lia wabademu. Nenga abela neba bodegadi tunuli la shozi. Babodegadi ba mkuma ii. Bariwa. Bano ba David International baba sasula bariwa. So ya ganye tebaina sete ziba waba bodegadi. Spice chovola batabade na bodyguard. No! Nenge Uganda yibuimbi ya singa ba bodyguard. Hizo luza atunda anjaga. Hiraba, okumanya ina ba bodyguard banji. Bata no muntu na atamanya ni amuse. Nenge ya alagide. Giga mani government. They call people power. Chino chie mkola nebo bitakiriziganya nacho. Nene bubi ya jatuke chisa angatachi ya sobra kutu stopinga. Kuwa fetuli kubia dala. Bubi wa ine wakera na hava mstuago fetusi gara tugenda mmasu. Tuwa gara nchuka chuka. Chetuli nokola sawa ya lero kubabo olaba antumwe. Buli wa mutula gama zitu babole. Spice Diana dayo wete lezi na gamba wetonde. Tuwa gara bubi ya nganga. Yuwa weru. Kubabo vunanyizi wabo. Tuwa kuleka. Ngaba kute bubi yanga. Ngati tuwagala kuingia chowa kola kugenda imbira mbizi. No one mbizi. Molo kubo ya gala sente to inache akulia. No lengere kugunyulino. Kati sigale Uganda wa muwozi. Achategi kabathide. Eno chima yoji. Bubo. Awalu wa mtu ategira wala vya wa msaji ya ina sente. Abana bali na sente. Mudubali. Bavana mune bakole mikolo ni bagenda ba. Undagao mtu ategerao. Babu kunganyiza wanubu ya lio kwe tololi la mubu wati. She ganye. Yaba dabu dabi. Habana babu dabi respect. Nyenda kuka kasanti chine chintu nchitu demu. Hecho kechi ganye katulinde chareiro. Nacho chigenda gana. Abana abenchuka chuke ya dala. Era buno bwe bagenda okusomba. Bata ndise dogabira tiketi abantu. Ogenda nalaba abapatani muso ya leo. Neba kuatako wanu. Bugalo friendi wa gundi. Bwabalamu. Bugalo friendi wa vibezi. Bukwano bwa abwa uwe batukira nebega irira. Mukungane mumaso. Bugenda nengo yetebulina. Ndagawa umuchala ategira. Bano balubabu abachala baina zibezi space. Ndagawa tegiro laba we meza. Bubo buzunga tebu inana cha kunywa. Bubu nye mkwa wubu lengero budulesi. Bwagumu chitundu bakutumia Uganda. Tewali yao mkaza tegira. Buzunga buzunzinga muka mukanzu. Bwe wabuli indigula kubizimbe nebugwa. Bwe tugalwa visa. Hawali wa mtu ategira. Katitunuli lechalero. Ena musede kunyogi. Nze wendio kubaweleza. Namu kwaya tuagala bobi yanga. Sina chilala chenza. Gamba bajo. Simanyani. Muo gani. Muozi. Gambo yogundi balamu. Batuwe bobi yanga. Tuagala bobi yanga. Na habana bali makomera. Muja tumanyira. Gano imbile muozi kasasiro.